muzikiti ogwa MASJID BIRR wa TAQWA basazeewo ne bagamba nti kabakuŋŋaanya abaana saabasiraamu bokka wabula n'abatali basiraamu oba omwana wa mukyaki oba mwana waawa babakuŋŋaanyiza ne babakolera essemina wano ku muzikiti ogwa MASJID BIRR wa TAQWA Katalemwa. Ffenna we tusinzidde ne tugamba nti tulina okuba nga tukutuusaako semina nebadde etya, biki ebibaddemu, basomesezza batya, ani abasomesezza era be babasomesezza babitegedde oba obwongo bwafuuka bubisi. Waliwo yatugamba nti obwongo kati bwafuuka bubisi emyaka ebiri gyamaze nga tebasoma bali waka batudde mbu obwongo bwafuuka bubisi. So nno nga wano kiringa nga kituyita okuboozaako ku bwongo okubuzza engulu nga ne pulezidenti wamu ne minisitule batusuubiza nti mu bbanga ttono nnyo okusoma kugenda kubanga kuddamu era kino kiringa nga kuboozaako ku bwongo n'okubanga batereeza ebyo abaana bibadde bitandise okubasobako naddala abaana abawala. Nze sijja kulusaayo, nze Musa Sam ku kamera nyinako Senkai Umaru nga nkujjukiza nti tuli wano Katalemwa Bombo Road oba Gulu Road nga otuuka Ematugga waggulu wano mu kaalo akayitibwa Katalemwa wetusinzidde okubanga tukutuusaako semina y'abaana abawala. Tambula nange ngenda kubanga nkulaga byonna ebibadde mu semina eno n'okusobola okubanga otegeerera ddala kibadde kya mugaso ki omwana omuwala okubanga bamutegekera semina ng'eno. GTV twasalawo ne tugaa nti tujja kubanga tubatuusaako embeera yonna nga bwetambula. Tugenda kuba ntukutuusaako semina eno obudde bwonna bwe tugenda okumala wano nkakasa ojja kubanga osobola okujja mu kingi n'abaana abawala abasomeseddwa olunaku olwaleero. Tugenda kuba ntwogerako nabo batuwulire biki basobodde okubanga bayiga mu semina eno. Musa Samula, GTV, tovaawo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulih wattaqullaha innallaha sami'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabiy ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالهم وأنتم لا تشعرون إن الذين يغضون أصواتكم عند رسول الله أولئك امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يأكلون ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. Tukubangula nobeera ng'omanyi nti yes, AIDS is there. How am I going to stay safe? So si kutambula butambuzi nga tomanyi kubo kiri oyina kola ki kukwata. Then we have the last letter is S, that is safe. Oyina okubeera ng'oli ki safe kuba waliwo embeera eziriwo nga tetugenda zijjawo mu community mwe tubeera, mu maka ge tubeeramu, masomero gye tusomera, naye ffe tukutraininga nti embeera zonna zikalubye mu community. Naye gwe olina osigala ng'oli mugumu, ng'ogenda mu maaso, ng'omuyaga tegukoze eki, tegukunyeenya. Mugenda okwebuuza ate bano aba dreams oba bagamba aba IDI bazze kukola ki wano.
ngenda tandika bwenti tukategorizinga abaana abawala tugamba nti from the age of 9 to 24 ne tulina category esooka eri 9 to 14 abaana abo emisomo gye tubasomesa 9 to 14 giba janjawulo nnyo ku mwana gwe tusomesa kuba tulina category endala eri 15 to 19 eyo category yakumeka yakubiri tulina category esembayo eri 20 to 24 omuzadde abeera n'ensonga ze nazaala abaana be abawerako nga 5 n'amanya nti nyinayo baganda banga ab'omu bukadde nga bameka 5 banne n'atuuka ku myaka gye yandibaggaliddeemu ekyo naddala emyaka 15 16 17 n'atunula nga ya Rabbi yazaala mulabe we ekitaba kiki kirungi kati sinovio n'atuyambako ne tugatta maama n'omuzadde omuzadde n'omwana bangi abafunye akawuka kaki kamukenenya kiba kitegeeza we need to talk about it bwe tunamala okyogerako tulabe engeri gye tuyinza okisaliramu amagezi ffe abali wano ne bannaffe abasigaddeyo eka baleme kufuna mbuto na kawuka kaki kamukenenya. Tugambe twogera ku life planning skills. Ani ampa kyekitegeeza? Ani amanyi kyekitegeeza? Wangi? Well, everybody's answer is right. Tewali answer ayina ki? Naye mwe mukitegeera mutyanga nze sinnababuulira bwe kitegeeza. Yes? No. Let's go by the exercise. Don't be shy. Omanyi lwaki twategese bawala? You don't have to be shy. Everybody's answer is right. It's right. Temutya. Buno twagala ffenna tubuyige nabagambye nze siri musomesa twaza kukola ki? Kusharinga. Aisha. Alina okuba omuyonjo. Omuntu alina okuba omuyonjo ako ke kamu ku kakodyo. Setting goals. Setting goals. Omuntu abaako nebye tukayite katya mu Luganda. Good. Smart explaining omuntu abaako tubiyite biruubirirwa. Omuntu abaako n'ebiruubirirwa byo. Kati gwe bwokeera ku makya n'osettinga goals n'ogamba nze Salma nti ebiruubirirwa byange biriwa? Ani ayinza okumbulirayo ekimu ku bibye? Being a doctor. Yes. Ono alina goal ye. Ogisetinze otya? Otubuulire oba oyagala okubeera doctor? Yes. Biki byokoze oba byosuubira okukola okufuba okulaba ng'ofuuka doctor? By educating. Wanje? Educating. Yes. Ono alina okusoma. Kubanga teriyo okujjako waliwo gwe bangambye nga bagenda muwa doctorate. Seeka wabaddeko ku mawulire. Bagambye president bamuwe degree ya doctorate kubanga alwanyisiza ki? COVID. Banji. Ono asettinga goal ye ayagala kubeera ki? Lawyer. Ogenda kukola otya? How to plan, by being confident and presentable. Confidence. Presentable. Waliyo lawyer asobola okugira Aisha ng'ali bw'ati mu kasona agamba olwaleero nzize okuwolereza omusango gwani bwe kiri? No, omuntu alina okubeera very confident. So kati ebyo bwe tuba tubirabye ffe tulina ebyaffe bye tutunuulira mu basawo. Tulina obukodyo bwa mirundi 3. Akasooka
tukaita coping with oneself. Ani ayinza okinyinyonyolera? Coping with oneself. Coping kategeeza ki? Cop. Okwatagana. Omulala. Wangi. Banayo mzindalo gwange temugukwatako kubanga njagala bawulire. Okuba n'essuubi. Okuba n'essuubi. Okweyigirako. Tweyigirako. Ani omulala? Tukozese engeri enjogera y'ennaku zino. Boys gwawe mujja kulinda ogwammwe. Tugezaako tukiyita tutya mu lulimi ogezaako kikwasaganya. Ani amanyi bwe bakikwasaganya? Okikwasaganya. Eki. Ambuuziza eki. Ogezaako okukikwasaganya gwe wennyini. It is coping with oneself. Tugeze. Ani ayinza okumpaayo ekyokulabirako? Twagambye nti olwaleero twogera ku byobulamu. Like singa omuntu nga tewandyagadde kufuna HIV oyinza kukola otya? Okwewala sex. Kwewala sex. Kituufu? Si kyekyo? Abstinence. Ani alina essomero eritaliiko kapande? Eryaffe wano tekaliimu. Abstain from what? From sex. I think ngenze masomero mangi bwe bumu ku bupande obuli mu masomero. Alright, Musasa nga bulijjo ngira bwe twatambudde olwaleero nkyaliwo okuba nga kutuusaako semina y'abaana abawala gye twatambudde naye wano ku MASJID BIRR wa TAQWA e Katalemwa wendi naye wano ye Kamwanjule ye imaamu ow'omuzikiti guno katubuulira amannya ge aguze ku balabi baffe tugende mu maaso. Imaamu nkwaniriza. Amannya gange Elias Sabanda Sekitoleko imaamu wa MASJID BIRR wa TAQWA Katalemwa. Erinnya Banda lyali lya pulezidenti omu eri e Malawi. Simanyi oba omuyinako oluganda oba gye wava naye kale katugenderaawo. Imaamu mubadde ne semina olwaleero. Semina nga y'abaana bawala. Simanyi lwaki mwategese y'abaana bawala? Semina eno twagiteesezesa eri abaana abawala oluvannyuma lw'okuva mu luwummulo oluwanvu olw'emyaka ebiri. Kati lw'okuba gavumenti yaffe yategese mu ggwanga tuteeseteese okuddamu okusoma mu January w'omwaka ogujja. Twalabye nti abaana baffe ebbanga lye bamaze mu luwummulo olwo oluwanvu olutali luteeketeeke babadde bakola emirimu egy'enjawulo. Abamu babadde balenga butunda, abalala batunda mukene ku kkubo, abalala bakulanira mami baabwe mu maduuka. Kati balina endowooza ez'enjawulo ezibadde zimaze okuyingira mu okumala emyaka ebiri. Kati nga okubateekateeka okubakomyawo bagende ku mulamwa gw'okusoma pulezidenti gwateeseteese okubazaayo okusomera omwaka ogujja mu January. Tulina okubakomyawo tubateeketeeke ate baddemu bafuuke abasomi baleme kubeera abakozi nga bwe babadde mu kiseera kye babadde nga bakyakola. Imaamu abaana bano badde ku makubo nga balenga obutunda batunda zi masiki nga bafuna akasente akababeezaawo. Kati mubagobyeyo ku kkubo? Ku kkubo tugenda kubajjayo baddeyo ku ssomero kubanga era gyensonga lwaki tubaleesera balaga omulamwa enjawulo eri wakati wa ssente n'okusoma. Ssente si kye tunoonyamu mu kusoma. Kati tunoonyamu kujja mu generation ejja okusobola ogijjamu n'ogijjamu otya. Si ssente zokka zitunuulidde kuba baali badde bagala olw'essente zebadde bafuna nga ala akasente akafu. Naye okujja mu generation olina kuba nange olina education okubala okusobola okubajjamu. Osobola tabakomezaawo tubateeketeeke baddeyo ku ssomero baleme okukyawa kusoma olw'okuba batandise okukola. Semina ezisinga ze tugenze tutambulamu zibadde zitegekebwa nga bategeka abaana abawala n'abalenzi. Ekatalemwa wensoose okulaba nga mwategeseyo abaana bawala bokka. Abalenzi mwabasuddewa. Tulina enteekateeka y'okutuuza abaana ab'obulenzi mu Desemba Mukama wanaabatutuusizaayo. Twatuuse baana ba buwala kubanga bo abamu mu bo babadde balina embeera gye bakyuseemu eri emibiri gyabwe okuwangaala egyo emyaka ebiri. Nga ebyo ebimuzuuseeko ku lw'emyaka ebiri gy'ayinzemu tabitegeera bulungi aguddemu bigwe. Kati nga tulina okufuna abakugu nga bali okubangula abaana abo nti kino kyoyingiddemu si gwe okisooseemu. Bonna abakyala bola abakiyingiramu naye bakiyingiramu bakola bwe bati beeyisa bwe bati babeera mu mbeera bweti.
disability ensonga twaga tubawe tubagatta n'abalenzi wabbo tebakirimu ate abawala bo bakirimu mu semina eno package kize mutegekedde abaana abawala mu semina eno ey'olunaku olumu semina eno ey'olunaku olumu tugezezaako okufunzafunza ne tuyingizaamu okulaga abaana omuwala yaliyisiza atya mu nsi eno eya Uganda nga bwetambula tugezezaamu okubateeramu omwana omuwala singa atuuka mu age bweti asaana kweyisa atya kibi alina okukozesa alina kusembereraani tubategeddemu nti AIDS taggwangayo gyali balina okumwegendereza nga batambula mu bulamu buno bayingiddemu kuba abamu bawezezza emyaka egituuse mu myaka 18 egiraga nti abantu abamu bayinza otandika okubayimiriza naye bakuyimiriza oddamu otya olina kukola otya emikwano tutegeeza obateekateeka tubayingizaamu kati mu kiseera kyoba tubateeddemu ne ba career guidance okubalaga baalisoma ebifaanagana bitali Uganda gye tuyingiddemu olwaleero esobola okufuna ne lockdown ezifaanagana bwe ziti okubeera ng'oyita mu lockdown ng'ate ne education kibakitambuza obeera mu mbeera efaanaga eti olina kusoma kifaananga kitya okusobola okubeera ng'oba muwanguzi kuba kiseera kino abamu babadde batunira okusomesa ng'obutajja kusobola kubayamba mu future olwokuba abasomesa bafunye nnyo okukisomoozebwa kunene nnyo mu lockdown kati abalamu batunira okusoma nga ekivumu omugaa nti okusomesa obusomesa nedda babadde kubanga ddene nnyo nga babasibidde eyo kati nze sibujja kugenda mu busomesa kati bagezaako okubakomako balage nti embeera efaanagana bweti ne bweti career guidance lwakitambuleese naye mu nyumba abaddemu ngateekateeka ebiseera ebisinga bamaama bano bafa nnyo eri abaana bataata batera nnyo okwesuulirayo gwa naggamba obubaka bwembadde nsaba businge kugenda eri bataata mu mbeera eno taata yali badde akwata atya omwana w'omuwala taata tubadde mu mbeera eno tusaba taata omulungi abeere ng'asembiza nnyo omwana omuwala oba sisira kirina okusinga omulenzi omwana omuwala ayita mu kusomozebwa kungi nnyo okusinga obw'omulenzi asenge nnyo okusembeza omwana omuwala gyali abeere kulozi nnyo abeere ng'amukwalako omukwano nga buli konna kaaguddeko asobola kangonyo okagamba daddi nafunye kino bwekiti ng'asobola okumwangu nnyo ekyokuddamu bataata mudda kiro abaana bwe musanga beebase mukeera kumakya kugenda tomanya muwala obutya bwasiibye maama yamanya nsaba bataata abalungi basobole okubeera nga bawaayo abaana baabwe obudde n'ekibeera kale nga mu wiiki abeera nga adda kiro nnyo kale ateeyo olunaku lumu nti kati ku lwokuna nkomawo mangu olw'obulungi bw'abaana bange naddala abobuwala abayiseemu mu kusomeza okunene ennyo kwegamba abaana bafuneyo akadde oba ka lunaku lumu waakiri mu wiiki ng'asobola obasisinkana buli muntu amanye amukwateko ategere ntuge wiyita otya mu wiiki eno ogiseemu otya obulamu buno obukutambuza butya omwana ow'obulenzi ategeere ebimukwatako n'obuwala ategeere ebimukwatako asobole okubeera ng'abeera taata omulungi eri abaana lemubeeregerabanga kukka kubanga beetaavu nnyo eri bataata olwaleero olw'okusomesa okubayitamu abaana ab'obuwala ne ku namba yaabwe egenza egejja mu kitundu kino ekyaffe tulaga nti namba y'abaana ab'obuwala nnene nnyo okusinga ku y'abaana abalenzi obubaka obusembayo eri abalabi ba GTV obubaka obusembayo eri abalabi ba GTV nkubiriza abazadde baffe okusobolera abakatalemwa n'ab'eggwanga lina okutwaliza wamu nti bannange abaana baffe tubafeeko abaana baffe tubakubirize balina okuddayo okusoma embeera gye tubali tubakozesaamu mu kiseera ky'omuggalo si yeesaanidde okubeera tubateeka mu mirimu gye tubali tukola tubali tubalekamu si lwabubi naye mashallah katubabuulire baddeyo ate katubateeke mu masomero n'okubafaako okubawa obudde okunyumira n'omwana wo okutegeera kikyali okumusembeza otegeere nti mwana wange kyofuna okusomezebwa kotambula bwoba otambula ogenda kusomero kikyosanga obuzibu kinoobeera ngaosobola okubitegeera ebifa ku mwana wo ow'obuwala naddala ow'obuwala lwaki tumutesa ow'obuwala ku mwajo kuba okusomeza kwa amaanyi nnyo eri omwana ow'obuwala mu kiseera kino kusinga ow'obulenzi kuba omulenzi olumala oguliramu bwati asobola okutambula ne banne n'agamba nti ze ngenze kukola kino omuwala atambula n'akabonero akalaga byonna bye yasobola okubeera ng'alemwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amannya gange nze Nasimba Bashirat Uthman. Ebimu ku byenjizeemu eno semina tubaddengawo nga twabivaako buli kimu nga twakivaako tukola byaffe bye twagala naye batusomesezza obusiraamu kubanza obusiraamu nze nali nabivaako dda nga syagalirako ddala kumanya oba ki nga bwenjagala bwe nnyambala naye batujjukiza nti nno oteekwa okwambala ng'omusiraamu bw'ateekeddwa okukola oteekwa okuba nga olina empisa nga buli muntu gw'osanga omubalira mu kitiibwa kye si nti nokusanga buli muntu n'omuyisanga bw'oyagala omusanze akubuuzizza kino omugamba birala nti ndagiriraako wano omugamba mbw ate eryerine ekkubo kumbe lyeriri njizeemu okweyisa obulungi n'abantu weeyisa otya nabo njize okubeera nga
semanyiza buli muntu nti buli muntu gwensanze nti buli muntu gwensanze gwenjogera naye buli muntu yenna n'ebirala banyambiddwa nnyo okubeera nga zino challenges zembadde nfuna mu covid ono kati nzeemu essuubi nti nja kuddamu nzireyo nsome essuubi lyali yanzigwako eryokuddamu okusoma essuubi lyali yanzigwako naye nfunyeemu ekusuubi nti ndiddayo n'ensoma ate era n'empita kuba nze mbadde simanyi nti noba ndiddamu n'okuyita mbadde mmanyi oba njasiranya mu kilaasi y'emu naye njize nti nja kuddayo nsome ate mpite ate mbeere successful neneebaza n'abategese programu eno kuba ennyambye nnyo okuddamu essuubi ng'omuntu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nkujjukiza nti nakugambye tuli Katalemwa Bombo Road oba gye tuyita Gulu Road ng'onatera okutuuka ematugga waggulu wano we wali omuzikiti gwa MASJID BIRR wa TAQWA ewategekeddwa essemina ey'abaana abawala oba omusomo gw'abaana abawala. Tumaze emyaka gigendamu 2 abaana bali waka obwongo abamu babuvaako dda bwe kyatuuka ku baana abawala atannafuna lubuto waakiri amabeere gakuze abantu oba abasajja betuyita baseddubu tebali babalengera mu ngeri embi ennyo ekosa obulamu bwabwe. Kakati nno wano wenyimiridde wenyina omukyala simanyi oba musomesa oba aliki ebisigadde y'anaabitubuulira naye nga kyemmanyi y'omu ku babaddewo mu nteekateeka ya semina eno anaatubulira bingi ng'amaze okutweyanjulira amannya ge. Nyabo tukulaba ku GTV. Yesebo neyanziza okumpa omukisa guno abalayi baffe babe ku salaamu babulire n'amannya go gwani oba essalaamu ey'omwanguka. Amanya Zaina Sebunya nga mbeera wano ku MASJID wenkolera emirimu gyange ndi General Secretary w'abakyala wano ku MASJID nze General Secretary ow'abakyala. Bwatu recordingira ebyomuzikiti bino byonna gye byava ne gye bidda buli kimu ekya MASJID nze akiwandiika. Ekyo kitegeeza nti gwabadde mu kutegeka semina eno mu kugiwandiika kamu kuva ku empaka ku Z. Yes, era mu bakisetinga ndi omu ku bo. Gwe ng'omu ku basetinga semina eno we tuba tutandikira awo tubuulire semina eno ekwata ku ki era yaki. In fact semina eno twagisetinga ng'ekwatagana ku mwana omuwala yekka. Omwana omuwala okuva ku myaka 10 mpaka ku myaka 24 oba 23 range eyo. Semina eno twagisetinga nga yakuteekateeka mwana muwala. Omwana omuwala eno ono gwe tumanyi nti enkya yagenda okubeera maama. Ffe abawala tetulinga mmwe. Ffe abawala tuli bakuteekateeka ebbanga lyonna nti babateekateeka naye ffe olw'okuba nti ffe tuwangaala ne bannaffe abalala mu mbeera nti ffe bamaama omwana wo olwaleero ffe tumuteekateeka eka omwala n'asukka ku mulenzi. Yes, bw'ogenda n'onoonya ssente ffe ne tusigaza abaana baffe. Kati omwana bw'ava eno nga muwala nga tamanyi butya bw'alina kweteekateeka naye tagenda kusobola kuteekateeka babe. Kati ne tuleeta programu ey'okubeera nti tuseetinga abaana bano okuva ku myaka 10 kubanga omwana emyaka 10 aba ategeera tubeere nga tumuseetinga okusinziira ku lockdown engeri gye bakosezaamu abaana baffe bakuze abaana baffe basisinkanye ebizibu ebyenjawulo nga twagala twogere wamu nabo tumanye ebizibu ki bye basisinkanye kubanga babitugamba naye nga akikugambye ali omu kitegeeza kikosa abantu nga 10 ku 2 oba oluusi bakugambye bali 2 n'omanya nti ono wakiŋŋambidde kitegeeza bekikosa. Yes, n'abalala bangi ne tusalawo tubayite mu society yaffe abaana baffe ab'obuwala tubateeketeeke omwana ow'obuwala alina kweyisa atya omwana ow'obuwala alina kuwangaala nga mulamu kyobola nga twaleese abasawo babe nga babannyonnyola ku ngeri omwana omuwala gy'asobola okubeera nga muki nga mulamu kubanga omulamu yakola ebigenda mu maaso. Yensonga lwaki twaseetinze omusomo gwa. Oyogedde ku baana abawala semina ey'abaana abawala mwateekedde baana bawala bokka. In fact kino ekyatandise twasookedde ku baana bawala naye nga n'ogwabalenzi tugenda guseetinga in some weeks mu maaso tugenda kuba nga tuguteekawo naye nga sofa twaseetinze gw'abaana bawala gwe tuba tusooka nabo kubanga omwana omuwala ono yasinga okusisinkana ebizibu okusinga omwana omulenzi. Yes, kuba
omulenzi olwaleero ebizibu byafuna ye taliimu kufuna lubuto taliimu kufuna bintu birala ebisobola omugaana okusoma okusinga omuwala. Gwenga maama gwenga omuzadde era omukulu ku muzikiti wano abaana abawala gwe gyowangalidde mu karantini mu covid ono bbanga lyonna bizibu ki bakugambyeko bonga abaana abawala kakati abaana abawala era challenges mu covid ono? Okay, abaana abawala challenges zetuzze tufuna mu bo nti abaana abawala betubadde twogerako nabo tugenda ne tubeera n'abazadde nga baleeta abantu awaka azina balina extended families kati balina ba uncles baabwe awaka balina ba brothers baabwe from different mother bwebityo babeera nabo mu kubeera nabo basisinkana embeera y'okubeera nti babakuluusanya nga tamanyi ngeri ki gye yeetaasaamu at the end omuwala akomekkerera yakoze eki yafiiriddwa kubanga ajja afunye olubuto omulenzi ye ne bw'aba nga yakamaliriza for 3 years for 3 months kale tewali kimukola ki tewali kimulaga nti yakoze bwe kiti naye omwana omuwala ye ayanguwa mangu okulaga reactions kati bye bimu kwebyo tubannyonnyola babeere nga bategeera nti omuwala ye alina ate kwekuuma nnyo. Yes, okusinziira ku byonnyonnyodde olinga alaga nti nno semina eno kyemwasetingiddeko okusomesa abaana kibadde kirina okubeeramu abasomesa abasawo bantu ki be mwalese okusomesa abaana mu semina eno? Kati omusomo guno twaguseetinze nga tulina okubeera ne ba counselors ndowooza obalabyeko abakansolinga omwana butya bwe yeeyongera mu maaso okitegeera nga bamukansolinga mu mbeera yonna nti bw'ofuna ekizibu bwe kiti gamba ku maama kubanga maama ye first okubeera ng'ategeera ku kizibu kyo. Kansala omu gwe twogeddeko naye ng'asomesa abaana baffe atugambye nti maama ebbanga lyonna yabeera nga ye mukwano gwa mwana dani okubeera nti agenda n'agamba omuntu omulala ekizibu kye. Batugambye nnyo bakansalaazi nti abaana baffe batubefriending abaana bafuule abazadde baabwe mikwano gyabwe. Buli abaana bebanabeera nga ffe tuli mikwano gyabwe ebizibu ebingi tugenda bisortinga out. Kati tulina challenge nti omwana ajja n'akugamba ekintu gwe weewala gano kikamba mukadde we kuba amutya. Ye challenge gye tusisinkanye etugamba tuseetinga omusomo ogwawamu. Safari musomesezza abaana osuubira bagenda kusobola okuyapulayinga mu mbeera neebulayo okudda ku masomero ne banabanga bazzeeyo ku masomero banasobola okugitambulirako bye mubasomesezza wano? Yes, okusinziira ku ba counselors bye babasomesezza n'abasawo then tubadde n'omukulu wa education Haji naye agenda kubeera nga atubuulidde omwana omuwala engeri ki gy'abeera nti bw'abeera nga ava wansi omwana omuwala alina kusoma ki okubeera nti asobola okugenda mu maaso biki ebimugasa. Yes. Okay. Nga tumaliriza abazadde abali eyo tebamanyi kyakukolera abaana baabwe bangi kubanga Katalemwa munene nnyo kitegeeza nti abazadde bonna singa baleese abaana bonna wonna waali badde wajjudde oba kaki bw'oyinza okuwa omuzadde ali eyo atamanyi kyakukolera muwala we mu mbeera eno? Kati ekyentegeeza abazadde in fact abataleese mwana waabwe kubeera nti ajoyininga omusomo guno bafiiriddwa kinene nnyo kubanga abaana baffe buli kimu bakisomyeko mu kubeera nti buli kimu bakisomyeko ovanga ku musomo ogulimu ebyobulamu nga gulimu eddiini nga gulimu okubeera nti omwana wo asobola kusoma kisinga ensi ebeera ekoze eki kuba ffe abakyala tuli bangi ffe tusinga okukaluubirizi bw'obulamu mutubonyaabonya mmwe bammeemi mutubonyaabonya kati omwana bw'aba nga at least alinawo kyasobola okusetinga up n'agenda mu maaso n'abeera nga obulamu bwe tebukuluusanyiziddwa nnyo. That's why tubadde n'ekyo ekitongole kyolabye ekyaba counselors nga bazze okugamba abaana baffe butya basobola okuwangala mu nsi nga basobola okukola ku mirimu egy'emikono si kubeera nti peeni yokka yeekola ki omwana mwasobola okujja okuwangala no tubeere nga tugattamu byalaani biki abaana baffe basobola okubeera nga bagenda mu maaso. Ffe mu bazungu bakiyita 3Ds nti decision decides destiny. Kati buli wokola decision obubi kitegeeza destiny yegenda kubeera ki embi but buli wokola decision nga nnungi ogenda kufuna destiny. That's why tusoma 3Ds ezo
omwana oyo omuwala era ababadde muno bakitegedde nnyo nti when I decide in a wrong way nyina kola ki nyina kubeera na wrong destiny ngwayo bugwi yes yes kati ne tubeera nga tubakubiriza bwe balaba omusomo gwonna nga gusetingiddwa nga gwa mwana muwala fe abazadde bingi bye tutya okugamba mu abaana baffe bingi nnyo tubitya naye bwe tuba nga tusisinkanye ba counselors omwana we asobola okubuuza ekibuuzo kyotasobola na kukkiriza nti asobola n'okukibuuza era challenges ze tufunye wano ng'ebibuuzo bye batubuuzizza be babuuzizza bakansala baffe nga gwe omwana ewakaawo tasobola kukikubuuza kyenzizeeyo mu semina okugondera abazadde obuteeyisa bubi omuwala w'alina okubeera mu society abatuyambyeko okusinziramu ebyo bye twalaba mu covid okusinziramu ebyo bye twalaba mu covid katinga mu covid tubadde tetukyasoma okusoma kwaffe kutawanyiziddwamu naye ate okusinziira ku bye batuwadde tujja terezamu ebyo bye tubadde tukola kyabe nga twekuuma ate bwe banaatuukira otuta mu January tuddeyo nga tukyali balamu ate nga tetwononese na bintu byansi. Amanya gange bampita Salma nga ndi musawo ku ddwaliro lya Said Nabbakali Islamic Hospital. Nsooka kwebaza abatesitesi b'omusomo guno olw'okutegeka abaana baffe abawala okuba nga babasobozesezza okubeera nga bajja wano ne basoma ku bikwatagana ku bulamu. Naye nze kyenja okwogera ku mbeera eriwo kati nti however much nti tubadde n'obulwadde bwa covid wabaddewo zi lockdown abaana baffe nga tebagenze ku ssomero ekiseera kinene almost emyaka 2 nyongera okukubiriza abaana mwenna ababadde mu kiseera kino tekibadde kyakyeyagalire kyekisooka embeera mubadde mugiraba n'obuzibu mubadde mubukola ki mubulaba naye nze kyensooka okubagumya nti temuggwamu ssuubi omuzadde wa leero bw'abanga akakisaako okuddayo okusoma okafunye togamba nti okuze okusoma tekuggwa ate temunnakula nnyo muddeeyo musome era temuggwamu ssuubi ebiseera ebisinga nti olwaleero tubadde twogera ku life planning skills omuntu alina self esteem eyeenyumiririzamu ekyo kyali ebiseera ebisinga bw'ogitambulirako obeera muwanguzi era tosobola kwejjusa ne mu ekyo kyonna mu buwanguzi bw'oba okoze eki bw'oba otuuseemu so mubeere nga temuggwamu ssuubi era temwejjusa mujja kutuuka ku birungi nga naffe bye tulimu mu kiseera kino. Omuyimbi omu yayimba oluyimba n'agamba nti they won't build schools anymore nti amasomero gajja kutuuka akaseera nga tegaliiwo. Abaana ba wano batulaze nti ate bo balina essuubi nti mwana wattu bagenda kuddamu okusoma. Naffe era nno essuubi lye tusinga okwagala era nga tukakasa nti okusoma kwo kujja kuddamu. President n'abakola ku nsonga eyo tubadde tusaba ensonga eyo ekolweko n'amaanyi kubanga essuubi abaana eribazeemu olwaleero bakakasa nti bali ready n'okutandika enkya. Ng'era omwana yenna bw'asoma kilaasi neggalwawo naffe olwaleero kilaasi ya leero tusazeewo nno tugiggalewo bwe tutyo ebyo tuyize tubiyize musomo gubadde gw'abaana bawala naye nange olwaleero nafuuse muwala era nsomye njize byenjize ddala gwali yabiraba oyizeemu ki ebigambo by'abasomesa bano batusomesezza ng'omuzadde osobola okubigamba omwana wo obanga nno tosobola kubigamba mwana wo kekana akaseera weetereeze onoonye abaana bo wajja osobola okubatwala bawulire ebigambo nga bino. Emizikiti gaafuuka masomero era nga abaana baffe oba bato baffe bannyinaffe ne bakulu baffe mizikiti kati mwe basomera. Olwaleero tubadde Katalemwa naawe ewuwo tujja kujja onaaba ng'osazeewo abaana bo oba abaana b'ekitundu babeeko kye basoma era babeeko kye bayiga. Musasaamu nze mbaddewo tubadde wano e Katalemwa Bombo Road oba gye tuyita Gulu Road waggulu wano sayidi z'Ematugga ku MASJID BIRR wa TAQWA mu semina y'abaana abawala eyategekeddwa nga tutunuulira embeera za COVID-19 butya bwatambuza era bwatwala abaana abawala. Sigenda kugenda kusukkakaawo ebisinga byonna babyogedde akuddira mu luyimba taluwoomya njogera ya Muganda nange kansibemu obwange ate ndabe erinziza gye nnavudde nkusiibudde. GTV for unity and development.